Omulamwa omukulu lwaki tuli wano ku front page hotel olunaku olwaleero Ensonga Ssemasonga omukolo gw'ebyemizannyo gwokka gusigaddeyo omwaka guno tukube fireworks egenda kubeera a night with the Lumansi Abakamanyi 2023 we tugenda okubeera nga tuli ne bannaffe aba stream live avenue. Enteekateeka eno tetujja kubasumirako nnyo kubanga tuyinza okuba tusaabulula ate ebinaabeera ku lunaku luli naye nga bonsabye kansooke njogere ku bannaffe aba stream live avenue. Ekirooto kyonna kibaawo naye ebiseera ebisinga omuntu akuyambako okukiggusa. Kino kyatandika nga kirowoozo nefuuka emboozi nefuuka proposal naye egenda kujja kibeere ng'omukolo ogujjudde olw'abannaffe aba stream live avenue betulowooza nti bagenda kuyugumya eggwanga lino mu bintu bye bakola, if not babeera tebannaba nga baliyugumya radio production, abalina obulango, abalina ennyimba, abaagala programming eya radio ezitandika obutandisi n'ezatandika edda. Tulina omu ku ba managers waffe ate nga musajja w'amaanyi nnyo mu radio agibaddemu ebisingira ddala ku radio ebitundu nga 95 ku 100 abikola ndooza kyatakola kusasula bakozi naye ebirala so ebyo abikola consultancy program byonna so tugenda kutambula nabo era enteekateeka nkakasa nange okwegatta ku bannaffe abahongo n'aba GX property nti egenda kubeera nnungi nnyo. Abakamanyi fest, lwaki Abakamanyi fest? David Lumansi bw'oba ng'oli mugoberezi wa byamizannyo ng'olulimi Oluganda oluwulira bulungi, sirowooza nti nno erinnya eryo bwe lyogerwa oyinza okukyusa omutwe ne weebuuza nti yaani. Abaddewo ebbanga akutte ku bulamu bw'abanabyamizannyo bungi, federations ez'enjawulo aziwadde ebirowoozo ebiyingiza ssente ebiyambyeko mu kulungamya obukulembeze n'ebintu ebirala bingi nnyo. So tulaba events ez'enjawulo, tulaba FIFA awards, tulaba balando ne bannabyamizannyo ab'enjawulo. Ebiseera ebisinga batera okujaguzibwa nga bawummudde naye tomanya oba onaawummula okyali relevant mu bantu, oba onaawummula bakyakwagala, oba onaawummula kwegamba oba tomanyi, so okozesa obudde obuliwo okulaba nti ojaguza omuntu weeso lwaki taavaayo ne initiative eyo ate Mukama naye n'atuyamba nti omugole waffe n'agigula ne stream live avenue netwegattako. So 13 December tugenda kubeera wano. Twagala okwebaza abavunyirizi baffe ab'enjawulo abakyajja abahongo mwebale nnyo, bannaffe aba GX property consultants mwebale nnyo, abaana abali ebweru mwewale entalo n'ab'eŋŋanda, muwa abazadde bammwe ssente n'owa muganda osimanya yanzibye ate owooluganda ebiseera ebisinga ate obaona amusiba, so abantu baabo webaliyitirayo lipostingeko ssente entono basobola okuba nga bakujjamu. Bannaffe abahongo mwebale nnyo mwebalire ddala. Companies nyingi nnyo wano, QC tulina bannaffe aba market day ticketing awatwalire online servicing ya tickets twazitaddeyo otapingamu obutapinzi ojja n'essimu nga bateekawo awo. Tulina bannaffe aba code based entertainment, abannaffe aba ababet ne company zonna abavuddeyo ne batusuubiza nti tujja kujja on board, tujja kubanga tubaaniriza. Olunaku lugenda kubeera nga bw'owulira a night with the Lumansi. Just imagine having a night with your idol. Ng'oliko n'omuntu gwegamba gweweegomba kubanga okuva ku reactions zetulaba ku mitimbagano abantu egejjamu eyisa nga musanze David Lumansi, messages emuntu waffe abakolako naye bw'omundabira mugambe kino, kirowooza nti kijja kubeera kiro kya byafaayo nnyo ng'osisinkanye David Lumansi. Bw'omulaba ne oba tomusinkanye ng'ali just a distance. Tujja kubeera ne question session ejja kubeera specifically ku kyakola, tujja kubeera ne photo moment with David Lumansi. Tugamba naawe obutuufu oddeyo eka nga ddala lunaku lwero. Tujja kubeera ne merchandise ow'enjawulo, tujja kubeera ne t-shirts wezirowende ziri katale, tujja kubeera ne enkofiira, tujja kubeera ne armband, anything David Lumansi tujja kubeera nakyo ku mitwalo 2 gyokka. Ndooza space mugiraba gaggadde, ekifo kiwesa ekitiibwa, si kuva n'oyingira mu nfuufu eyo simanya kati tuuse ku muyembe kati ate genda kumuwafuukirira. Endagiriro nnungi nnyo front page. So mu bufunze
ye bitonotono byenyinza okwogera ku lunaku olwo kubanga gye mbadde mpitira nga tubagamba kale tugenda kulaba David waffe kati olwo so line up ekyali tugenda kubeera with a lot of surprises otasobola kukkiriza a lot of former players in different disciplines kubanga bwe nkugambye emizannyo egy'enjawulo federations ez'enjawulo bali wamu naffe so jangu buzi ojja kubanga teweddisa lwaki otuwadde emitwalo gy'ebiri emitwalo etaano ne million B corporate companies n'abagagga waliwo omugagga se bweyangambye si corporate naye akakadde kaako era neŋŋamba omukulu bayinza okubaayo bangi nnyo nga bayagala David Lumansi wabona abantu abali mu diaspora nga bali mu nsi z'ebweru naye nga tebasobola kujja kubaawo but have immense love for David tujja kubawa enamba y'essimu kw'osobola okuyita osobola n'ogula ne tiketi n'otugamba sigenda kujja naye tiketi ngiguze so omukwano mutulaze mungi bannange tolina muntu gwolaga tiketi ya Lumansi ngenda nze ku mipiira we nagamba nze nkuwadde buwi nali kukesisaawo CEO n'agula tiketi n'agamba oyo musajja wange nnyo mwami kaddu nampa so abantu omukwano mutulaze mungi ate nga kuva ku David Lumansi so 13th is the date mujje ku front page hotel tubalindiridde mwenna tujja kubawa ekiro ky'okutalabangako a night with David Lumansi. Okay, there you go. Diane. Phenomenon Diane. Thank you so much. Kali. Abakamanyi first balabiddeko ebyokutegeera okubeerawo. Kaakati munzikirize tufune obubaka tufune obubaka busatu eri omugolo waffe ow'olunaku. Before it comes on, omulangira njagala kukomendinga for being a humble gentleman. With all the years I've seen you work on media, simanyi obesa teryandibadde wagguluko. Naye omusanga very humble, and I think that's something we have to learn from you. Ate n'ekirala nina abaana beŋŋamba nti ebiseera ebyo we banyumyanga nnyo ba Ronaldo, Dalima, Nazario, emanya Ronaldinho ng'alina engeri gy'agafubutula kwegamba tetwalina TV naye ng'otuula ku kalediyo n'oimagininga n'akunyumiza omupiira n'olabira ddala sajja kwe bannaye wawoomya Ababrazil watwagaza Brazil. Ladies and gentlemen, let's have it. Omulangira Lumansi. Mwebale nnyo bannamawulire bannange naddala aba sports nammwe abali mu entertainment mbalamusaako mu ngeri ey'enjawulo. Manyi olwaleero kayisanyo k'amaanyi abamu ku mmwe mwandibadde ku nsonga za mukyala babiri ekityo manyi leero ndowooza ali mu kooti. Abamu mwandibadde mwagenze dda Windhoek Namibia eriyo World Cup qualifier game ennene ddala wakati wa Uganda ne Rwanda. Uganda esobola okgenda mu G20 World Cup omulundi ogusoose. Olwekyo abamu ku mmwe mbadde mbasuubidde kubeera eyo oteekako n'enkuba Makinde 9 eyengedde neewunyiza kawali okubeera wano. Kakasa press conferences zigenda mu maaso za Makinde 9 mu UPL naye musobodde okubaawo mwebali nnyo mwebalire ddala. Njagala okwebaza nze omu ku bantu abakkiririza mu structures era beetera okunyumyako nabo bali ku mulimu. Nzikiriza nnyo mu byemizannyo nga bikulembeddwa structures entuufu. Nenzijukirako abamu ku mmwe mwali temunnazaalibwa ndowooza Bill Clinton yali Barack Obama ndowooza mwali temunnazaalibwa abamu ku mmwe bwe yabadde akulembera USA. Bwe yajja ku university omulundi gwe yasooka okujja mu Africa yali mu university Cairo n'agamba nti Africa teyeetaaga strong men, yeetaaga strong structures. Kaakati nze nina okukkiriza nti ne mu byemizannyo twetaaga strong structures. Era mu structure esooka mu festival tuleese wano okwogerako ey'Abakamanyi eyina structures enywevu nga zikulembeddwamu aba Streamlive Avenue era be bakoze omulimu nammwe oguwakunga kakasa ku mwenna tewaliwo yafunira kamesegi okuva gyendi. Streamlive Avenue ne bakikola ne babaleeta on board ne baleeta abasponsors ndowooza n'abalala bakyajja era be bakola n'obupande obwo obulango bwe mutambuza buli omu social media platform naki
be babikola kale structure yo nywevu tuyina ne PR Mulamba bwe muyita Mulamba ono Mulamba kubanga container yizo kubanga ntono naye muntu munene ddala kale nebaza structure eyo yateekeddwa Streamlive Avenue mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwebaza abavujjiriza abakyavuddeyo kakasa abalala bakyajja kirungi nnyo okukula n'ekirowoozo ekipya kuba ekintu kino kitugenda okukola kirowoozo kipya abantu abasinga batya ebirowoozo ebipya edda wabeerangawo bayizi na balimi newaddawo industrial revolution kakati tuli ku IT omuntu obutabeera na social media account abantu bakuwulira beyi tuli yadde ku Facebook naye emyaka nga 2 egiyise nga Facebook tebiriwo naye nga abantu basa bayirima so trends ezo tezikoma okujja wateekwa okubeerawo omuntu alowooza ekintu ekyo ekipya kakati ekintu ekyo bwekirowoozebwa nga abakamanyi bwe kyalowoozeddwa bwewafaayo omuvujjirizi n'agamba kankole na kino bannaye tubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala abamu kumu abasomako ku byafaayo bya Leicester City muteekwa okuba nga mwasomako ku kampuni eya Workers Crisps mwami wa ku kyalo yeyalaba ttiimu y'okukyalo Leicester ng'etandika ye ng'alima bumonde naga naye kakati buli lweneebereyo makinde nga nsalaasalayo ku bumonde nga mbusiika Crisps bumonde buzungu ngajja buguzanga abantu omwo mpolampola naye kampuni eyo simanyi kapasite yaayo kakati eteekwa okuba nga bafulumya tanis ez'obumonde obuzungu ezitakka wansi wa 5 olunaku lumu naye kati Leicester City gyeri bitwino bwe batandikira ne leero bawangudde ne Premier League ebungereza ate ne Workers Crisps yafuuka international n'olwekyo abakamanyi bwe banga eno sizoni mpya sizoni esooka bano abatandise naffe oyinza okubasanga mu myaka nga 10 eyo nga ate bafuuse ekirala ekisinga omwezi ogwa December twagala okwebaza abakulu administration eya front page era ndowooza nabo tubateeke ku lebo y'abavujjirizi kubanga ekintu kitubaguza tebakimanyirako yagamba kakati n'ekifo kino kyonna kyonna abantu bagenda kuvaawa naye bwe tubanga tulina okukkiriza nti ino twagala sports ebeere industry era nkakasa abamu okumwe mukikkiririzaamu industry erina okubeeramu ebirowoozo ebipya erina okuba nga erina projekiti eziwerako kati eno projekiti mpya era yamwe bannamawulire ab'ebyemizannyo kuba tebibaddeewo tekibaddeewo lwaki tutuula butuuzi mu studios lwaki naye ate betuli nabo katugambe abayimbi omuyimbi asobola okuba oluyimba musobola okugula CD naye ate lwaki wabayita mujja kakati fe aba sports lwaki fe tetuvaako mu studio abantu ne bajja idea mpya omuntu kiyinza okubeera kizibu kigattagatta ku ssente naye gwe nawe kifuuliremu media tukolera ku feedback era mbawulira show zammwe ezisinga muteekamu amasimu abantu ne bakuba oluusi mu ab'amawulire ga print ne muteekawo section ey'abantu bye bagamba naye ffe ababeera mu studios nga ddala radio stations ne TV feedback oyo tumuwulira buwulizi mpozi n'okumusomako ku social media platforms n'abaweereza message lwaki tetugenda feedback oyo ne tumusanga physically kyekirowoozo kyetwafunye twagala kulaba ku feedback oyo era yensonga lwaki abantu bano twandyagadde tubalabeko tuwulire bye bagamba nabo nga batugamba tulaba batubuuze ebibuuzo nga tubiddamu naffe tubabuuze ebyaffe kubanga ekyo abayimbi kye bakola basobola okubawa obuyimba ne muwuliriza ku flash kuki naye era bagenda ne babayite ne bagati alo ne mudde mutyalo kakati lwaki owa sports media ye tagambako kwalo nga baddamu Eddie Kenzo oba omuyimbi omulala yenna kijja kubeera kizibu najja wano ne tumugamba wayi tusuliremu abo abulikira nga tuba tuwulikika ng'abamujoozi tusuliremu ku bwereere naye ate nze owa sports bwentambula ekintu kye nasomere nate nnoonyerezaako osanga omuntu nabuuza wayi aseno yange eyeryeti ayagala muddiremu ku bwereere
lwaki the sports media tuli mu ekyo ekifaananyi tulina okugyayo obwenyi era eno yentandikwa mu engeri gye muli bato bange mbawadde entandikwa oba oliawo nammwe muyinza okukizimba kuba idea ekyali mpya esobola okugaziyizibwa tulina question marks okuva mu buli muntu yayagala tuteekemu kino tetwagala kujjuza bintu bingi mu kintu nga kikyali kito kasooke tukikwata empolampola eyo gye bujja kijja kukula ne bwenaabanga sinze ndiwo oba oliawo ali bakitambuza kijja kubanga kigeze naye nga waakiri tutandise ensonga endala oli ayinza okwebuuza lwaki abakamanyi kigambo ekyo buli omu akitafuta luwe naye ekigambo ekyo kya mupiira kiri tekinico highly technical ebiseera ebitono byenaliko mu timu ya KCC ebiseera ebyo bagiyitanga KCCFC ennaku zino mugiyita KCCA bano bamukuluka wali andaba kyebawandiikako KCCA ndowooza kiwangadde emyaka nga 10 ndowooza oba 11 naye ekigambo abakamanyi ku radio naddala CBS kimazeeko kakati emyaka 5 programu gyentuulamu bagiyita eriiso ly'ebyemizannyo abakamanyi eringa mention sejjere ndowooza ebya mention obimanyi bulungi mu mention mwemubeera n'enkofiira olwo lutalo naye ekigambo kino abakamanyi kiri tekiniko kiri mu kisaawe ekyomupiira mwe abasaba omupiira omulembe guno mukiyita kukuba nnyumba ekyo kyebayita okukuba ate ekigambo okukuba nnyumba kyagenze kigaziwa kiyingiddemu n'amakulu aga bulijjo oli bw'abaako abantu abamulinya akagere oba abamuyisa obubyagalikodyabo bamukuba ennyumba naye ekigambo okukuba nnyumba ebiseera ebisinga abazannyi babeera bana ne bakola square ne wabeerawo abalala babiri nga babadoobya wali mu kisaawe wakati kakati ali mu kasaaka ako mu kudoobya bano abali wakati mu square eyo babagezaako okulwana okulaba nga babba omupiira ku bana abana naye addeko eweeru kubanga wano wakati obanga gubabonereza kakati mu luzungu ekigambo ekyo bakiyita rondo kigambo kya Lufalansa naye abayitale bakyozaamu nga kitegeeza ekintu ekiri round kati omwami yakiwa amakulu nekiyingira mu kisaawe bamuyita Lorian Ruiz omwami oyo musaayi mutabike alimu ogw'Abaspanish n'Abahangare yali muvubuka muto naye nga asamba omupiira naye nga mu maaso ayagala kufuuka kooki kati kwe kuyiiya okuddira abazannyi bana n'addira abazannyi babiri n'abateeka munda wakati abazannyi bano ababiri bafube nnyo okulaba nga omupiira bagumba ku bantu abana kati nga ne kooki ateekawo challenge abantu ababiri bababbako batya omupiira nga muli bana ndowooza olaba okuvuganya okuli awo jjukira wano wakati tewagendeka ng'ogoba bugobi naawe oyagala kudda bbali ogabeko kati okuvuganya okwo ekigambo rondo kyenkana ndowooza ne afcon obukulu akazannyo ako okayingiza mupiira rondo ka 1957 era katwalibwawo obutereevu mu ttiimu ya Barcelona mu biseera bya Johan Cruyff ne bagezako kamodifayinga nga kubateekerateekera abaana kati gwe atamanyi muzannyo gwa mupiira engeri gye gusambibwamu nze nina okukkiriza nti maaci ennamba ejja mulondo oyo oba kale mu kukuba ennyumba fagensitu gwe kuba mwakafaananyi muyina we mukoma siga nti mujja kubayiika nnamba bateekawo cons we mukoma ne mubeera bana wano wakati nga waliwo abantu babiri bagezaako basuuza omupiira ogwo mu abaana mufuba okulaba nga ababiri tebababba eyo movement gye mukola ng'ogezaako okuwa muno support akuwe ate naawe muno paasi gy'omuwa kubanga akuli kumpi togenda muwa paasi eringa luku ng'olinga akuba cross oli akuli wano olina okumuwa paasi ejja mu eyo space olaba okwekenneenya okuli omwo n'okwetegereza nze ndowooza ebyo ebirina okubya transfer ne bijjibwa mu nnyumba eyo
ne bitwalibwa mu kisaawe kuli match enamba nga abasomako ku geography ndowooza bakiyita key. Oyinza okubeera n'akapapula ko nga kano sebo n'okubako liva nayo namba n'ogamba eri kuno ate nonyonyola tegeesinga n'obuwanvu mu nsi kati omuntu akiraba ku ngulagayi esinga obuwanvu mu nsi yeetya ku lupapula akati nga gwojja ng'okola ki wano ng'ogamba kukola baako kaliko mayiro obukadde 3 kakati nze ndowooza n'ennyumba eno ebeeranga ki etegeeza match enamba era ttiimu ezikuba akawoowo zettanira nnyo ennyumba eyo nga training tennatandika. Kati nzirayo mu KCC naliyoko emyaka 3 nga student player batuyitanga ba supporting players tetwalina mukisa kusangawo city cubs yatandika 1979 yaleeta babeka masiko ne bannaabo. Kakati ate ennaku zino waliwo ttiimu ento eya youth ezannya mu liigi ya pupa eya youth naye ate twetwegattira ku KCC nga ttiimu ezo zombi teziriiwo kwegamba nga tubeerawo ne ttiimu enkulu byonna training byonna bayo camp byonna tubeera nabo wabula nga muffe ne bayitanga aba supporting players nga mwe balonda abo okusinziira ku buzibu obuzze mu ttiimu enkulu. Nze kyannaku namba gy'enkuba tewaliwo yafuna buzibu era y'ensonga lwaki saawera regisitadi kuzannya mu super league biseera bagiyitanga super league kakati mugiyita premier league naye bannaffe abamu nga Wilima Musika yasobola okukuba Julius Kiseka Ali Semyalo yasalawo okugenda mupiira n'abalala bwe batyo. Naye nzija kukigamba abakamanyi ne 4 against 2 kye bayita 4 against 2 oba gye tuyita rondo mu KCC bakiyitanga abakamanyi. Nagezezaako okubuuza ku Charles Masiko eyayolinatinga ekigambo ekyo naye n'agamba ajja kunoonya ajja kukisanga eri mu bajoni Latigo kitegeeza nti KCC okugaba omupiira ogwo gwegaba kyalinga kyabuwaze nga training mate nga bakutandika nga basooka kuba ennyumba naye mu kukuba ennyumba ekyo nga bakiyita abakamanyi. Kakati nze mu mulimu gwange engeri gyenguluddemu nagenza okulaba ng'omupiira guli expansive nga ne bannamawulire tulina okukola adjustment. Omupiira kaakati tegukyali nti gundi n'akwata n'ayitako alanishira n'amaliriza bagolokipa kati beetabamu ne bagaba ne batandika n'ennumba bali free. Omupiira sikuli okukuba ku mukono tebeera handiball mubeeramu okubaganya ebirowoozo. Kakati okibanga omupiira guli that expansive lwaki amawulire tetubeera kati nendowooza nti programu ngenda kugikyusa ereme kuba kuripootinga mawulire nti gundi bamukubye 2 gundi nafuna emyutu nakiraki wabula keyingireko mu kisaawe egezeeko okutaputa ebiri mu kisaawe. Kakati mu kutaputa okwo nze nakitwalanga okukuba ennyumba mu kukuba ennyumba nga nze nkimanyi nti abakamanyi nolwekyo ekyo kyekintu kyemugenda okugjako wano nga 13 abadde batamanyi kinyusi kyakyo kiri eyo sogedde bingi bansabyeyo bitono naye omanyi nze nabira omuzindaalo kati wano ate omuzindaalo gwe mulimu nyiza okwisanga nga njogedde paka ne programu zammwe nga ziwedde ngani naye wakiri ezo main points nebadde njagala okubawa nekigambo abakamanyi kitegeerekeke abamu babadde bakitafuna ku ngeri ndala naye ngezezaako okubawa ekinsi kyayo okugamba gwe munnamawulire ali wano banakikubuuza nawe oba osobola okukiddamu kubanga si kyalwogolo naye kiri tekiniko si wewolenyoleere. Okay, obudala bwa omulangira Lumansi abazanyi babiri ab'emizannyo Ronaldo and Messi mu maaso ga bannamawulire nga zze abatunuulira their growth up to their retirement time now almost. Who is better? Era omulembe guno obanyonnyola ojja kubayingira kubazanyi abo ababiri mu ddakiika 3. Messi ne Ronaldo nze ndowooza tuli bamukisa okuba nti emirimu gyabwe bagikoledde mu generation yaffe ne tubalabako. Abazanyi bano bombi nze ndowooza mu kifo ky'okubawaana n'okubateekako debate twandibadde tubakoppa bukoppi. Buli omu gyali ne bwaba muvuzi wa bodaboda ne bwaba muvuzi wa taxi ne bwaba alina omudaala mu katale asobola okufuuka Messi oba Ronaldo w'ogwo omulimu.
bw'oba weegomba nti olyanyiriza nnyo ne weegomba nti aluddewo nnyo gwe lwaki edduuka lyo liwagguddewo nga litunda nyaanya ate wayitawo emyezi ebiri ne basaba ng'otaddemu kyalaani kati gweoba oyiza eki mubali eyo eri emu. Eri ey'okubiri bwe tuyingirako mu kisaawe abazannyi bano nze engeri gye mbatunuuliddemu engeri gye bakolamu emirimu gyabwe yanjawulo. Messi ebintu bye abikola naturally instinct muli ekimujjira kwaka akaseera kyakola mwekyo ekiseera. Ronaldo talenti agirina naye ate yayingiramu oba ayongeramu ekiyatubisho okwerwanako n'okufiirawo n'okwekkiririzaamu. Kyova olaba nga Messi atuuka ekiseera omanyi nakyo talenti ereeta ego muli oba okwewulira. Messi ayinza n'okwezi eddakiika 10 nga tamonye mu mupiira ngagamba bwe bambeera bajja kukiwulira naye Ronaldo omulaba buli kiseera abeera mu his toes buli kiseera kuba kimanyi nti nno omupiira gwe ebiseera ebisinga gukolebwa statistics. Eyo naye yandibadde area yakubiri eyawula abazannyi bano bombi eya statistics. Messi tatera nnyo okufaayo nnyo okukola statistic eyo oba nti assist nti oba kuteeba naye ate Ronaldo ekikukola ekikola omupiira gwe statistics. Era singa atwala maaki nga 3 oba 4 nga tateebye egabeera amawulire naye nga Messi asobola n'okutwala ebbanga lyonna nga tateebye naye nga bawoponenti mumuwulira muli kubanga yo omupiira gwe mugazi nti okuteeba n'okukola assist bulinga budrowa asikayo busisa akajaawo n'atumuwulira nagamba kanjira nti asala ono n'asikayo kano. Ekyokusatu kyoyinza okutunuulira ku bazannyi bano bombi ye attention okuva mu opponent. Ebbanga lina ly'omupiira n'omupiira gwensambyeko sirabanga musambi afuna attention okuva mu opponent nga Messi. Olaba bannamawulire bano batudde bwe bati Messi olusiba omupiira bwe bati babeera kitegeeza alina okuyitawo awo oba atya oba atya oba atya. Naye ate ye Cristiano Ronaldo ye olw'okuba nti nno emirimu gye okusinga giri wali mu Ekinyat box era ye afuna bwe yeenuula tikimwetaagisa kubaleetera mupiira. Ye bano abakola bano be balina okulaba bw'atambudde naye ng'ebiseera ebisinga nnyo Messi ekyakyekolera yajja n'abejjirako bwakiraba nga kyetaagisa okuexchange passes n'abalala n'abateekamu naye nga bwekiraba kugamba era batimates engeri gye beeyisaamu nti buli lwakuwa pass abanga agambye nti kuteresezza buteresi era ogenda okumulaba nga bamuddiza. Naye Cristiano ye emirimu gyagikolerawo mu yadi 18 kubanga abakimanyi byonna bye mukola eno mujja kujjako ebya Messi byonna byonna mwe mumuterese nga mwagala kukola ki kusaza layini. So simanyi oba enjawulo ezze mugifunye Abakamanyi first. So much of that nature is going to be happening. Wajaberawo okubuuza ebibuuzo just yagala obalagako bigenda obeerawo abakugu analyzing football, analyzing sport, giving the real picture of the sport on that day. So enaku z'omwezi 13, let's be there. If you're a fan of sport, kubanga onyumirwa ebyemizannyo, Diana inake yeerabidde asooka akamalirize tulyoke tufune ebibuuzo from the members of press. Kyembadde neerabiddemu ku lunaku ennaku z'omwezi nga 12 tuteeseteesewo omupiira ogwo ngeri gye bali nti abakamanyi era ndowooza mujja kulaba talent ku lunaku olwo. Twasazeewo okozesa ekisaawe ekya Old Kampala kubanga kiri metropolitan bulungi nnyo omuntu asobola okujja n'atuukawo ate abantu tebakitya nti oli ajja kutya okuyingira eno oba sente zino nedda. David Lumansi ono ajja kulonda his best 11 abatuwe era mu graphics tujja kuba tubabuulira gwolaba ku ttiimu ya David Lumansi manya nti agutegeera oba bakasibe bano abakubayo oba kipa asalako n'akakkana oba muwuwutana awo kye sikimanyiko. So ajja kutuwa his best 11 ttiimu ye yonna newetaba best 11 then n'abawuliriza ba David Lumansi kujja kuba mupiira gwa mukwano tojja nanjegere tojja nankwagula. It's a friendly game era wiiki eyo eraabamu event omugole waffe tujja kuba kweka nnyo kumulabako kujja kuba kwa balirirwa ennyo ne mu mupiira omwo tuyinza okuba waayinda kikanga 2
temututemera omugole najja akawonyera naye nga clarification gye banenjagala okukola tujja kubeera ne game abawuliriza ba David Lumansi balaba muli bangi mumanya omupiira ku mumwa naye twagala tulabe ku bigere so ajja kutuwa tiimu ye barefali twabafunye dda ba FIFA referees ekisaawe tukifunye tulindiridde gwe once again kijja kuba asharinga enkeera nga 13 then tubalinde wano. Okay, Kali, thank you so much. Kumi na bili doza agenda mujitegeke. Kumi na bili tuli ku all Kampala friendly. First of all, Kali, guys, let's be there to call history together. Let's make history. Let's make a remarkable history at front page on 13th. Yazimba IDN. When I return to Kokola program when on the Vicexclusive Banabyamizanyo Tugenda yali dakika 5 kusaa mwenda kitundu n'eddakiika endala 5 ku 10 kitundu. Yali ifoti ya papa Misa Semakula olw'okuba baba alugabe olw'okuba bonna baserebu ye yasisinkana programs manager owa CBS mu kulwambe Lukiiri n'agamba omwana oyo obudde bw'omuwa tebumumala mwongere ku budde kuba nateekangamu ebirungo nno bino ndudde era ono yali tannazaalibwa 2 ndowooza ebirungo obadde obiwulira akati olw'okuteekangamu ebirungo ebyo abayimbi abo beekolamu omulimu naddala bali gye bayitanga Eagles bamukulu Honorable Geoffrey Lutaaya era bwe nannyukanga ku CBS nga bankubira ssimu jangu wano ku kalenda byoyogedde byonna ffe tetubiwulidde obadde opapa jangu obiddemu era bwe nagendanga ku kalenda awo ngambaawo no n'ettooka ekitegeerekeka so kati ndowooza olaba idea yatandika dda yali tennaba kufuuka practical naye kino kiddayo ku kyabayimbi boogambye nti ne Mathias Olukagga nze nanyumirwanga nnyo ennyimba ze nakulirako ezo ez'aba Chelsea ez'aba NSYNC ez'aba Boys to Men nga nkuba nnyo ennyimba ezo mu show zange ze nakolanga naye yali Mathias Olukagga yaŋŋambye kakati awo okubira ennyimba zaabwe tebasobola nakuwulira byokole lwaki okubaza ffe so abayimbi abo bazze nga bashepinga ebintu byenze nga nkola practically n'abantu nga mukulu John Segawa abantu nga Grace Kamate Fred Seruka so bwemula nga Diane bwagonyeeko nti ebisinga kiri mu ttu etwere mujja kulirabira wano naye nga abayimbi weebali kubanga ffenna tuli mu entertainment industry bajja kubeerawo kubasanyusaamu kubanga era newe tuba tukola shows era oteekamu akayimba nze show gye nkola ku CBS mulimu akayimba ka Venga Boys bakayita Brazil kalina n'ebigambo ebimu ndo sibiwulira bulungi naye kalina inspiration gye kanteekamu kubanga naffe tulinga abantu ba bulijjo tuyita mu bulamu bwebumu bodaboda bayakolowodde oba tewalidde kyaggulo nga tolinamu za Rolex ffenna tulinga mmwe nolwekyo ogenda ku muzindalo ng'olina stress eyo nga ne script ogirina mpandiike bulungi stress nekulemesa okukolaki okugjayo kyeyagala okubuulira abantu kakati nze bweteekamu akayimba ako buli anjirira yenna kasooka ne kamuggalira okumala essaawa nnamba ngenda okunyuka ku 12 nga kaweddeko akayimba nga neshewedde nendyoka nzirayo obulamu bwange buli obunkosa nga bupya bubisi so music naffe aba sports bebano nolwekyo musuubire abayimbi abawerako ekintu kyaseno ne okuwangula Champions League ne Premier League nze siri mulaguzi sinagula mipiira era n'okutuusa kati siwandikangako kapapula ka page abamu kumwe mubikola kuba nze nali mbaddeko mu kisaawe nga tulina namba 9 Diane n'akuba hat-trick ne musambayo maaki endala 4 oba 5 nga tateebyeko n'emu kyokka nga Diane y'omu kakati omupiira oguli unpredictable bwe gutyo zisobola kuvaayo negamba ttiimu etannatuuka na mu knockout stage eyatuuse mu knockout stages gyendaba nakusanya round 16 nze nkugambe nti ekyo ekimazi liigi mwakazanya emipiira 13 esigadde emipiira 25 nze nkugambe nti ekyo kimazi jakuba nkuwadde essuubi lyeseekakasa wabula kyensobola okukola nsobola okulaba maaki eddako naddala okusinziira ku kiri mu nkambi n'ekiri ku mutindo gw'obadde ololesa awo ekyo nkisobola naye ekikolwa ekimaze awo simanyi
kansookere ku kisenge eyo. Omulimu gw'amawulire ag'ebyemizannyo gulina kukulemberwa passion for the sport. Nze kambabuulireko kino ngenda okutandika okukola ku CBS nga ndi akawutanti awedde wali ku muguzi obuuzangako mukulu Patrick Ntege betwali nabo, mukulu Mathias Ndawula, mukulu Wilba Musika, nkuwaako bamupiira ba Isaac Katwere. Naye ekindeeta ku CBS si kukola ku CBS, ekyandeeta ku CBS kusisinkanawo kati omugenzi Katolugwama. Katolugwama yali muwagizi wa KCC. Ebiseera ebyo butafaanako mulembe guno nti training sessions za club zibanzigalireyo. Luli abawagizi bajjanga ne balaba training. Kakati Katolugwama ndabiroomu mu KCC nga tukubazowe nga ye muwagizi wa KCC. Neffe nga tubalaba ku TV munnange bazannya emizannyo bakola ki. Naye bwe mmala okusoma ku MOOCs omanyi embeera eyo onoonya mulimu application form ka envelope okategete otambula weetegese. Kakati kwe kugwa kuba ye yali omunene nze nagwa ku Katolugwama ku streets z'ekibuga. Namuziri mulangira kiki tokyasamba omupiira konze sikyasamba badde ensoma. Nambuuza nti wadde osoma kikonze yakawutanti ajjudde. Twagalayo akawutanti ku Bantu Valley. Olwekyo keeping up okyekikako ku CBS omulimu bwe gunaabeera opened up ng'ogutwala ekitwala ku CBS kubeera accountant ate ku Bantu Valley kyova olaba nti oba oliawo to inspire others zisitole yange yinza obutabayamba kimala kuba ni accountant. Debit credit naye siwandiikangayo yadde ne receipt kubanga noonya omulimu ne gugula nfuna mulimu ate bakunsuubiza busuubiza ku Bantu Valley wabula nga akunsuubiza ninakukusinkana ku CBS. Ekyo nno nakitambulirako emyezi nga 6 naye wakiri